Urban Talents Africa. Ebi kuta nyokatuma kati sinategera ki kitufu kye bagamba kaluddeyo konna. Kala kuva wano kugenda. Ngoluddeyo. Anti nasanze taliwo ate wangadde nti njogere naye kenyini. Ne oluddeyo ne omugambe kubitula fe byokulya kusani. Omugambe bera nambe mugambe. Tugenda kulya iwabo kusani. Mugambe nga wangadde omugambe. Ehe, anti kati awo tuba tugenda kulendoza kuli kimu kiteredde bulunyo. Omugambe saze tugenda okugenda. Sam. Ate ya ziche onete deyo kachikano. Kine? Na nitada mpwa gala nyo. Hene ya gala, Na ude chita wana ya te siso ya chiku wawe batyo. Ona ncho ino kunda gancho chisanyo kide. Ncho ino sanyo so I got a girl, I got a zap, but I got almost singing, I'm going to start almost singing, I'm going to get it out and squat.